Nyanja yatabuse atenga tutisenyo. According to Joseph Lule, one of the survivors, they came from Nabatia and boarded at Kasanyi landing site, from where they sailed to Mtua, where the boat operators loaded more merchandise. He suspects that it's because of overloading that their boat capsized. Nilinywa amazzi nga gavana wansi mukalumba kati abagwa baliyo bakuba enduulu nti abange tukka bakubye enduulu bulimutandika okwerwanako yatyo netiba mueti mazzi abanaka okudduka nga bagenda ku mazzi kati faba nze awonye abasinga abalabidde ku nze kubanga nze nategedde ng'okufa kutuuse naye nga nnaku saba katonda okuntaasa kyennakoze ne nkwata eryato nga liwunse bweriti kati ne ndikwata nga ndi wala mpandedda ku mugongo bweti kati abaana be nga mpala mpya enzize ku mugongo nabo ne bajje ne bangoberera abamu ne bankwata kuno okugulu era kunnumanya ensonaki empala enjulifu ne bankwata ne tudda nga bawala mpa ne tubeera ku lyato eryato lyayiseemu saawa 11 baatasiza ku saawa 12 dakika nga basatu. Lule explains that there were over 34 passengers on the fated boat, majority of them being traders from different islands and landing sites. However, police only managed to rescue 10. Subiyanti abafudde bali mwabiri mu ne abasobodde okuona bali abantu 10. Yamaje wali ne police n'amato ga bulijjo gye gali kugezaako okunoonya. Naye ku makya twaviiridde twalabyeko emirambo etanga giri kungulu ku makya. Ku makya ku 12 gyali ginaakokka. He explains that those who survived were wearing life jackets, and he fears that the death toll could rise as police continues with the search for the missing. Abantu mukaga bawonedde ku lyato, abantu babiri bawonedde mu life jacket okuli omukyala amanyiddwa nga Mama Kambugu, omukyala mugenzi Sinda ne Musumba Odongo Dennis ne awonedde ku life jacket. Kimu ku kyo we nadde ensimba nazze wakani nyifuna life jacket ye nijolaba era nga ne aliikiridde ennyanja nga ndaba esobola okutaasa kira amaato ennankani nga bwekwatire emmotoka nga zitisa akabindo amaato gano nago gaali gasaala bagateeke nga ugakwata akabindo kusinziira ku linnya eryato nga bwe mpulidde ebadde litisenya akabindo kizibu kivudde ku ki okutikka akabindo okutambula ekiro n'okwesuulirayo ogwa naggamba mukwambala life savers jacket mulyato bagamba zibaddemu nga tebazambadde ekyokubiri eryato ttono balitisse nnyo ate abavubi tutambula twebase babadde mu nveera nga beebase ekisinsi ne kijja. The Kampala Metropolitan Police spokesperson Patrick Onyango confirmed that 20 people have so far been confirmed dead, and he also confirmed on the number of those that were rescued. To abiri 20 amawulire gye tuli mu kufuna kati and 20 bafudde mwenda babataasiza they were rescued abalala abasirikale baffe abamu ku mazzi bakyali muyiga ogezako okubataasa. Onyango attributed the accident to overloading, further appealing to those using water transport to always wear life jackets and take all the precautions while sailing. The Kalangala district leadership also guided on the water transport safety. Ebinaali ekiro kibi era njagala kubiriza security mu Kalangala district banaffe aba fisheries protection unit batusingako mu kubeera ku mazzi marine police bateeke mu nkola okutambuza ebinaali ekiro kubanga ebinaala we bitambula emisana ababeera ku mazzi bangi abakozesa ennyanja abasobola okumanya obuzibu ne buli obutambula kiro okulaba ya vision, okulaba vision okulaba gy'olaga kiba kikaluba ate ennyanja mbi era ennaku zino tetulina buzibu nnyo na maato naye obuzibu we buli kutikka obuvunaanyizibwa bukyabuze mu bantu baffe ba transporter n'embeera eno embi gye tulimu omuntu tasobola kuyita ku kintu kyonna. There have been many boat disasters on Lake Victoria over the years, with the accidents often blamed on overcrowding and poor weather.
Report compiled by Godfrey Sempija for the news.